Sit eranga echayo nakolera munafatulaba echali STV the first show amanya nzeno wasenye nkwanze ne kubeza kwantu aliko STV tele nakolo Friday akozombe swingide mu 14 omwezi gwa January 2022 tukwa kwebaza munafatulaba sinzide ewaka wongo today ali mu office. Thank you very much. Ate gwali ku social media, that is we are streaming live kwetoli ku Facebook webale ko bantu tulaba ate like our page, drop a comment because it makes us stronger. Ali ku YouTube webale now atali ku Twitter. Thank you very much. Hot seat nakolo Friday Mr. Kazibwe Daniel Ragadi yatuseda tumumanyi nyonyi ndidala teranga ayambala sati za minudi mingi nyonyi ndidala. He inspires many of us. Mwami muyimbi for a long time ateranga ndala mutufu abantu bangi batutemu kalibeyo bayambi ate abamuyigira ko for a long time, which is very difficult to maintain ekintu emyaka kisuka mwasa tumwana si changu, but he has done it. He's a promoter. A promoter juzi namulabanga ina abana vuka babiri batobe bati ba promoting ajja kuba batubulira ka abana abo. Actually I was so inspired. Musajja muna business kitegete tatu ne kirala ati muna bya bufuzi. He's a politician. Sebo nja kusabala musa kumnafa akolaba ko STV ekyona kolwalero. Abatulaba bamama ne batata salamu alaikum. Njagala okutuusa obubaka buno okwebaza STV okuba nti bankyaziza olwaleero. Njagala okusasira abo abalwadde abali mu ddwaliro, abagenda mu ddwaliro, abalina obulumi. Njagala okusasira okwebaza abo abasobodde okuba nga balamu kubuka ennaku za COVID, kubuka zi lockdown zino. Njagala okwebaza abatutabana ku masomero. Sasira n'abo abatannafuna akasente batwalayo. Nsanyuse nnyo okuba wano ku programu olwaleero. All right, tugera ku nsonga nno ze bankulu nakulwaleero tugatta kino nakiri. My first question eri nti oyina kala za mirundi mingi z'otambulira mu bulamu bwo. Yes. Nga bwe nzogedde nyizo bali nizendeseeyo nyinyi ddala naye ezimanyikiddwa. How have you maintained? Okikola otya kubanga oli mu music, promoting, oli mu business, oli mu nabyabufuzi, oli investor, n'ebirala bingi. How do you do that? Ekisookera ddala ntwala nti life is a rainbow. Obulamu bulinganga musoke. Buli lwokkiriza obulamu bubeere ne kala ntono ebintu biyinza okugaana. Njagala nkuwa example. Tubadde mu lockdown ya myaka 2 n'ekitundu. Omuntu yagamba nti ayimba buyimbi yalina ebizibu byennyini. Nti nze nnyimba buyimbi period. Oba oyimba buyimbi kuba okuyimba tebakukkiriza myaka 2. Naye singa wagamba nti oyimba ng'ate olima. Okuyimba ekugaana ogenda mu nnimiro ojjayo ettooke. Ng'olya. Ojjayo ennyaanya ng'oyanga katulinde baggulewo. Omuntu yenna atalina business acumen mu mutwe gwe teweetaaga na kusoma. Abagagga abasinga mu Kampala bakoma mu P6. Otunuliranga bamami Sebalamu, otunuliranga ba Frida Nabilongo, ababa they have money, but because obwongo bwabwe bwali sharp ate nga tebakkiriza kukola kintu kimu. Batandika balima ne batunda ennyaanya, ne batunda kasooli, bwe bamala okutunda kasooli n'agenda n'agula bokisi ya butto n'agireeta n'agitunda n'ayongerezaamu n'atunda ennyaanya n'agula omunnyo. Kati business acumen. N'abeera nga mu kulima agamba bwe nnima season ennyaanya neeyonooneka at least ate nasubudde omunnyo abantu gwe balina okulya. Kakati bw'obeera omuyimbi olina okuba ng'olina n'ebirala by'okola ebirala. Kakati ffe wano Uganda tulina kye bayita stereotyping. Buli kyokola kikunenyezebwa. Bw'ogenda mu politics bagamba wuuyo mu politics tamanyi kyaliko. Sajja yandibadde ayimba. Naye nga kye batamanyi, everything is supposed to be done by everyone. Everything is supposed to be done by everyone. Buli wabeera ku mulimu ogumu nuwano ogamba nti ogenda kukola ku STV yokka. Beera very sure nti STV bw'erivaawo naawe ojja kuba ovuddewo. Kati kola ku STV ng'ate olina n'ekyalaani ekitunga engoye. Nga kitegeeza nti STV batekoze ekyalaani ekitunga engoye nga n'enkoko weeziri ewaka. Yes.
ubanga toyinza kuzigaana kula bw'oba ku programu ng'oyogera zijja kula zo zisigala zikula era ogenda bw'omala programu ogenda ozirabako ng'obala nti enkoko zange ziri 2 buli nkoko bagenda gigulago mu kitundu kakati awo tujja kumala kati ojja sente ku STV ogenda ogula emmere y'enkoko kati oba okyali awo nga baga nti amagi gonna gaweze ng'ogaleeta ku STV nga yesikembuga agagula kati ezo ziba si za musaala aguze amagi ag'enkoko z'olunda ng'ofuna sente ku ye ez'omusaala ebyo ebintu ebiwulira abayimbi bukenyini abayimbi bangi mbayigiriza how to do business era abayimbi bangi tutambuddeko mu bifo bentuteke bulaaya nga tugenda okukola show nga ba Eagles Production nga Chameleon ba Bobby Wine bwe tutuuka e London nga tugenze okukola ekivulu ate nemmala nenvuga taxi gwe kenyini kakati wano mu kifo ky'okwebaka marapu gaffe gali kati anti omuntu atula mu taxi ayagala kumanya bagwe muyimbi kakati omuyimbi yazze kuyimbira banna London nze nga ngenda mu Soho mu town makati mu city center Holborn Street ogenda Oxford Street kati oli bw'aba ayagala kutula mu motoka atulamu emubala pa movement akati gwe bw'omala nti ovuzi ba customer abo 10 ng'obaggyeko paundi 5 paundi 5 y'emitwalo 15 akati abantu 10 bamaze okukola akakadde kamu kitundu mu ssaawa 2 kakati akakadde kamu kitundu mu ssaawa 2 nga ngula engoye ate ze ngenda okuyimbiramu ekiro ekyo ng'ozigula nga nzigula kati bwe mmala okugula engoye ze ngenda okuyimbiramu nga bansasula ze nnyimbidde nga nazo bazikuwa bamala okusasula ze nnyimbidde nga ngenda gye batunda emmotoka nga ntikka konteyina ng'ejja Uganda kakati emmotoka gye nagula $1,000,000 nga njitula 3 kakati oli nga yeebuuze gw'okola otya because you have to think twice nti obulamu buno bwe tulimu byosobola okukola katosola bikola nkya ngenze kuyimba London sijja genda ku beach kwebaka sijja kutambula naye nja kukosa omukisa ogwo ogende kola sente ate mbeeko kyendeeta e Uganda ate nakyo nga nkifunamu sente n'abayimbi kyera bagamba nga bwe tutuuka e London nomala okufuna sente zo tozitwala e Kampala nga sente genda ogulemu essimu 6 ez'ebbeeyi essimu gy'oguze paundi 5 oba 10 e Uganda egula $6,000,000 ozireete kati ojja nazo mu nsawo kanotuuka olina omugamba nze no navudde London n'essimu eneebikula rwagadi nga bagamba otembya amasimu kale gotembeeya rwagadi atembya amasimu ebigambo by'abantu abasinga okwogerera abantu bo tebana kye bakola oli yangamba ebuloka wa mmotoka anti kakati bwe mba nsobola okutunda emmotoka ne buloka abeera ne sente ze mu nsawo aboogera baba tebalina naye nga balina ebigambo akati ebigambo tebisitula muntu you can work because at the end of the day nkugambe nti ky'osobola olwaleero olw'enkya tokirina emyaka gitugendako era dduka ng'otambula era tambula ng'otuula era tuula nga webaka bwotyo osobodde okumaintaininga the rainbow have many things you are doing kati olwaleero nze chairman wa National Culture Forum ekitwala associations za abayiiya bonna ab'ebitone nze chairman wa Uganda Film abagatta abakola film Uganda Collective Society UFMI nze representative wa art ku Private Sector Foundation kakati ebintu ebyo byonna byengezaako okukola bitunulidde ekintu kyekimu kya art naye nga ate biri different kwa National Culture Forum egatta bannabitone bonna abakuba engoma abayiiya ennyimba abayimba abazina amazina kakati ate Private Sector Foundation yeyamba private sector ogigatta ne government awo nawo nojja kakati Private Sector Foundation fe tuli banneekolera gyange omuyimbi atunda enkoko ze nagenda mu studio nakuba oluyimba ne lufuukamu ssente kati lufuukamu ssente
yeetaaga okuyambibwa okuyiga biki byalina okukola. Abayimbi abasinga e Uganda kino nkyogera nga sikirumamu ajja n'afuna ettutumu ettutumu ne ligenda mu musaayi ne liyingira mu mutwe ligenze mu musaayi ligenze mu mutwe lituuse mu mutwe bwe lituuka mu mutwe nga tonazimba nnyumba yo oyagala kupangisa nnyumba ya $2,200 true mazima ago mazima meerere nga tonnalowooza olwo liri mu mutwe nga tukubanga okiraba nti abantu bajja kugamba lwaki osula mu nnyumba nga tekuli galagi 2 bakubuuza kaddemu ako lwaki abantu bajja kujja kukulaba lwaki osula mu nnyumba galagi meka 2 lwaki ovuga primo kati olwagala ovuge hamanga lagadi naye nga weerabidde lwagadi ayimba emyaka 3 lwagadi akoze bizinesi mu myaka 3 abanga avuga hama olwaleero ajja mu myaka egyo kati abagagga abo bemulaba basinga obugagga bo munaye balina bye bakola nga mutemumanyi omugagga agenda mu banka ng'alina ekyapa kye kyasingayo gwe tolina kyapa kyosinga n'asingayo ekyapa ne bamuwa biliyoni n'agula ekizimbe ekisooka ekizimbe ekisooka n'akisingayo n'azimba ekizimbe ekyokubiri ekizimbe ekyokubiri ekisasula ekyasooka kati olwo ng'alina annawe oyagala kuvuga Range Rover ng'omugagga oyo tekisoboka akati nde endi Range Rover ekyekkola abaana bangi nnyo baagadde zi V8 zibayita mpenkoni abayimbi emmotoka eyo eri mu $1,600,000 osobola okugulamu akazimbe nga kuliko abapangisa ne kakola $4,000,000 noyingira mu miliyoni noyingira mu biliyoni serebu anti kati oba serebu bulinawe bukoma mu economics waliwo kye bayita elasticity of demand and inelasticity waliwo wootuuka ng'abantu tebakyayagala kweyongera kukulaba nga bakutegeera nga bagamba agwe shiba nga bakumanyi shibaholics period kakati nga bagamba akatuuleeko ne ku baana abalala bakola ki abayimba yadde ng'oli muyimbi waffe gwoli waffe naye katulabeko ku balala kyewali muntu asobola kubeera superstar forever ne Michael Jackson yagenda okutuuka okufa ng'alwana bantu kumutegeera so at the end of the day nakugambye nti kyosobola okukola olwaleero kikole nga bw'olindako olunaku olw'enkya kamale kujja waawo briefly oyina abaana ba interesting baana balenzi I think nakulaba nabo 2 days 3 days back baani abo waliwo abaana ba mukwano gwange Mr. Lutaya banamanager mu Antonio babayita ba E-Icons babeera South Africa okay balenzi babiri ba Uganda all right Edman and Edrich kati bakonectinga ne muwala wange naye muyimbi Siobhan D. Mirembe awandika ennyimba akola production ate era ayimba so bangamba dadi ffe tusoma naye ate twagala n'okuyimba tuyimbe nga my interest was sijja kutulira talent yaabwe tunoonye engeri gye tubayamba okuba nti basoma ate nga bayimba kubanga okuyimba kuno kulungi nnyo naye kubi omuntu ajja n'afuna ssente n'agamba kati ate nsomera ki naye ng'ate okuyimba kusobola okukoma ng'ate okusoma tekuwedde n'osigala ne credentials zo oba empapula ziraga nti wasoma nosobola okusaba omulimu so nga kyenjagala obayigiriza ng'abaana abato nti okuyimba mulimu era okuyimba nze kwenkulidde kwentambulidde kuba ntegeeredde naye kati ate kisinga okuba important olina okuba n'empapula ze za university nti okuyimba okuba kuganye osobola okukola ebintu ebirala osobola okusaba omulimu awantu okuyimba kulina risiki za mirundi 3 katonda ayinza okukola ekintu omanyi ewali voice eddoboozi wendi pipe wosiza ate era wali n'eddoboozi trachea waliwo pipe 2 woyogerera newosiza kati oyinza okubanga oli ekifi ky'ennyama nekigwa woyimbira notandika okwogera akaama ebyo katonda yabikola wali olidde omuntu nakuba enduulu ennyo wamala okuba enduulu ennyo eddoboozi ndikola ki nerigenda waliwo obulwadde bwokufuukanga kasiru
akati at the end of the day bino ebintu Katonda byaba yakuinstolingamu ate sigwa byewa era ffe byewanirako nnyo kuba Katonda ayinza okuba yakuwa amaaso n'agenda ku makya n'agaziba Katonda yakuwa eddoboozi asobola oddijjako so at the end of the day bw'obanga wasoma n'osigaza okuyimbako n'osigaza n'okumanya by'oyinza okukola so ze abaana message yembawa from my kids bagamba muyimbe ne musooke musome mbere ne credentials kubanga kiba kirungi nnyo bw'obanga wasoma kati nina masters mu business naye ebintu byonna byennyimba nakubala oyina masters mu business administration wagisoma ddi nga salaba gawuni kakati omwagala kulaba nnyo gawuni zemakerere nasomera mu Tennessee Valley University naye ng'ate nasomerako mu masomero ge Uganda nasomerako Uganda Road Primary School nensomerako ekitovu Masaka gye nali nsambira omupiira neŋŋende Nakawa Business School bwe nve Nakawa ne ndyoka ngenda Tennessee Valley University bwe navaayo neŋŋenda nensomera London nga njagala kulaba nti nyongerako nnyo kati ebyokuyimba nga nyimba naye nga ebyokuyimba nga ndabanga ebigenda okutwala obutwaza obudde nagenda okiraba nga bayimbi bonna bentunuulira bayimba buyimbi tebana kirala kye bakola ningamba ne lwaki tetubeera nga tuyimba osobola n'okukola business ningamba njagala mbeere nga nyimba nziguleyo edduuka nga Pioneer Mall awo mbeere nga nsobola okutwala abantu e Bulaaya ne tukola ekibiina ekyo twayitanga Sengo International Promotions ne tutandika okutwala abayimbi e Bulaaya kati nemba nga sente nzifuna ng'ate n'okuyimba nyimba ne ntandika okubala ne ntunuulira ebivulu bino nakolako ku bivulu awo ku Africana katikati naye ntandika okutegeera ebivulu ebikola nemmala nendetako ku byuma zinakubira nga abalokola enamboole event nga mbawa ebyuma entertainment ebikola mu Namboole okukola pass overnight ya Pastor Serwadda so nentandika okitegeera nti osobola okuba nga oli muyimbi n'okola business endala naye lwakuba nti olina okubyegendeza n'ebibalansinga bw'ojja okukola business endala oluusi ogenda okulaba nga okuyimba kwonoona budde bwo bwe natuuka nga okola nga Pastor Serwadda yampanga $45,000 olunaku lumu one day like this kati nendaba nga tewali mu Uganda asobola kunsasula $45,000 okuyimba ningandeka kati bino nga binsumbuwa nnyo kati kansi okuba birekemu nengamba kati kubanga ogenda n'ojja okuyimba balamu najja nakugamba ngenda kuwaayo zino n'otunula ze bagenda okukuwa te balina n'abalala babawe n'olaba nga bigenda kuzzaamu emabega nogamba naye kati omanyi nze nja kuwa ebyuma nga bw'oteekayo ebyuma byo n'oteeka n'ole ya generator ne bakuwa $25,000 oba 3 tewali muyimbi gwasasula $3 olunaku akati n'okibaalamu n'ogamba naye kakati bw'otegeka show balance ya economics eriwa the eco balance otunulaboga nti now bwe mba ntaddemu $8,000,000 nfunamu mmeka abantu bayingira show sente mmeka kyoba olaba nti bapromota abo mbawe respect babala ba highest risk takers true kubanga Africana bwe kujjako $18,000,000 n'opangisa stage ya $2,000,000 ne backline nga kweri n'ogattako amataala ga $4,000,000 n'ogattako security ya $5,000,000 so neyingira mu $65,000 oba weetaaga abantu ekitone ennyo abantu 4,000 nga basasula $10,000 okuba kikyo tekusaze naye bwebanga basasula $10,000 gino egya Uganda 5 weetaaga abantu $1,000 tebasobola kujjawo kakati at the end of the day olina okukola show ku Africana n'okola emukono n'okola eruweero okubalansinga sente z'okujja so show ya Africana nebeera nga si ya profit nga show ya Africana ya status kulaga nti olina omuyimbi ow'amaanyi akati singa enkuba ebitonnyamu n'ogenda emukono ne beekalakaasa oba ogeze mu losi ya $65 million okurikavaringa $65 million mu Kampala wano weetaaga okukola show nga 10 to recover ntiddemu awo kansoke nkujja embuga zino nina nyingi sijja kano kansoke nkaleke nabadde nsomako ku pages ez'enjawulo nindabako the money for DJs
bawandise the money for DJs eza COVID-19 nti gwozi dina. What happened? Era twadde mu meeting nagamba ekisumbwa industry ya music bazita 3M's. Ekisumbwa industry ya music there are 3M's. M esooka na pen atulaba agiwandiike. Okay. Misunderstanding. Ye M esooka misunderstanding. Misinterpretation. Misinterpretation. And misinformation. And misinformation. Ziri meka? Satu. Akati zo bwezigatta zeziviiriddeko abantu okwekuba ebikonde, abantu okuvuma abantu okubatwala mu makooti. When you don't understand, you misinterpret and then you misinform. Olinaga nti ozanyidde ku linnya lyange nkutwale mu kooti. So 9 years ago natandika ekintu ekyokutereza industry. Katonda nanyamba mu mwaka gumu n'ekitundu emabega gavumenti ya Uganda nekkiriza okuyamba industry. Gavumenti ya Uganda bekkiriza negana naye temulina structure, muli informal. Okay. Tuli informal nti omuyimbi Chameleone afuuka muyimbi nga yeerese. Tewali interview gy'okola kufuuka muyimbi. Kati bamala okufuuka omuyimbi gavumenti tena bwe mulanga muntu kinnoomu. Nga nenjagala gavumenti etulabe. Mwenna wamu. Njagala gavumenti etumayimba gavumenti abayimbi. Kakati nga abayimbi tebalina ofiisi wo basanga. Buli muntu ali wuwe. Olwala bwe batumanyi simu ya Shiba tonawo omusanga. Onakunoonya Jeff Kiwa. Kakati problem bwe nagira nga tukiteeza tukifuule fomo. Industry eno erimu naawe nuwa. Nange mwendi. Anti oli munnabitone abantu bameka bakola kyokola. Ekyo kitone kyakwogera ku ki? Alfati omuzeemu. Mwendo kitegedde. Njitegedde. Kakati abantu bangi bayinza okujja okwogera ku program abantu ne bajjako ne TV. Naye lwaki olowooza bagiraba? Bagiraba because you have that waliwo akantu ako Katonda ke yakuwa kotomanyi. So bwe tumala okukola National Culture Forum ne tugenda ekapeeka mu 2017, 2018, 2019 COVID agenda okutandika. Ne bangamba ne kakati industry tugiyambe. Tanga nti industry tugiyambe abantu baweyeko kasente akokwetereza bali bubi. COVID yasooka ono bwo okubiri. COVID yasooka. Kati president nambuuza abantu bali bubi obasangawa. Badansa babeerawa. Waliwo Abasaka kids, Ghetto kids, waliwo Ibra Bwembo. Bonna balina gye babeera mu nju zaabwe. So si mu ofisi yaabwe. Ne ngamba mbadde nsaba bampeeyo akasente katono nsooke nkole structure ya industry. Okubasanga kubaako n'eki. Gy'obasanga. Yeah. Kati nga nsooka nkwata be bayita ba UMA. Be bagatta abayimbi nga basabira office ku National Theatre. Kati tubeere nga tugamba nti buli agamba nti muyimbi yawandise mu UMA. Bw'obanga oyagala wetunakusanga katukusanga ku National Theatre. Uganda Musician Association. Nemala nenkwata ba bouncer. Okay. Ntugulawo office awo ekibuye. Bouncers of Uganda. Ano basempija? Yeah. Wa Umaru. Umaru, okay. Kati nembagamba naye badde nsaba kwa ba bouncer bakola mu clubs. Ba bouncer bakuuma abayimbi. Ba bouncer ba sportsmen. But tewaliwo basanga. So netumanya nti oba oyagala kuteeka kivulu kyo oyagala ba bouncer bagenda okuuma ku kivulu wano ogenze ekibuye obasanze mu office. Oh yes. Era sente zibasooka okumpa bayamba bampa 100 million nengulako ettaka lya 50 million liri Koima Road zaba bouncer era balima mmere yaabwe kwa nakitegeera nti ekinaabagatta nga tebaawukanye ababeere n'ekyapa nga kiri mu mannya gaabwe tewali ajja kitunda. Okay, that's cool. Era nensanyukira nnyo bawoma lwabo ne bakkiriza ntugula ettaka eryo ne batandika okulima lumonde ne batandika okulima muwogo ne balima kasooli. Kati abo nga bamaze bawedde. Kati bamala president n'abalaba n'anyumirwa nnyo ekikolwa ekyo n'agamba kati omanyi kamwongeremu n'ekikumi bakiteeke mu ssako beewole. N'abongera obukadde 10.
bewole atandise okulaba structure gye bakola ki gye balimu kati obuzibu bwe mbadde nabo bwe buzibu bubadde obw'abayimbi ti abayimbi abasinga bonna ba star ate balina ssente akati bwobeera ne ssente oba tolina kyoyagala kati oli omuyimbi upcoming yabeera alina kyayagala naye nga tutandika empola bana balala banajja so era wawulira waliwo abasuperstars balegends ne bagamba mbadde mbeegayidde tubeera n'eddoboozi ki limu bwe tubeera n'eddoboozi limu tugamba ffe abayimbi twagala ssente so ne tukikola erinnya ntulijja mu uma ne lifuuka umas association z'abayimbi bonna nezibeera under umas neŋŋamba kati abo mbamaze katugenze ku badijje badijje waliwo be bayita bafuda waliwo abayita badijjawo waliwo badijje abagaa nti babukubya kololo ate nga balaba enateete nenga naye at the end of the day mwena mukozesa serato mukozesa virtual dj mukozesa byuma kuba music anti banyumirwe so badijje nga tubeere professional tukkirize ow'omukyalo n'owomukibuga mwena mubeere badijje tubeere endoboozi eri limu kati nga bampa ssente bakuwameko olwo bampa million 8 bampa million 8 nga ndinoziwa association 61 ez'enjawulo association 61 bw'oba okoseza calculator gwali alaba tv ojja million 13 n'obugwamu buli association buli 61 ngozimaze okay kakati sente zo si zakulya sente zakukola kiri kyekugamba nti bakusangawa structure buli omu neŋŋamba ngenda muwa million 10 bwe muwa million 10 nakula website ya million 2 nagulako furniture million nga 3 natereezako n'omuntu akoma office olwo akome office tugenda okufuna ebizibu bya covid ng'amanyi office we bagenda obbayambira akati abayimbi badde babeera gye babeera bamaneja b'abayimbi babeera gye babeera badansa babeera gye babeera nga tomanyi bweyinza bakwasaganya naye kyenakola neŋŋamba nti ŋŋenda bbawa ssente zino naye sigenda zibaa mu mpeke bw'ogaba ssente mu mpeke abantu bagenda okukkirira amadaala ga stv baba bazigabanye naye nga njagala zigende ku account bwe zigenda ku account nga za basignitore basatu bwe muzirya ensi etegedde nti abantu abasatu bagabanye ssente nga kigendererwa ssente ezo ntono nnyo nennyingi nnyo lwaki ntono nnyo naye nga ate omugaso gwazo munene nnyo nti zigenda okukola office nti singa stv terina office wetugisanga waliwo tv nyingi nnyo ziri ku internet nga bannanyinizo batambula ne laptop tv ebadde ekampala akakana asengukidde ebuyikwe tv nefuukayo ebuyikwe kati stv erina ekizimbe kyayo era bweyagala stv program ojja wano kati nga kyenjagala nti tubeerere program egamba nti tuyamba badansa nga bajja ku ofisi y'abadansa era nakwata abantu nga bacomedian nembawa asinga sebbanga nenkwata bacomedian nga babugingo nembawa nenkwata basisiatrico bamukiibi nabo nembawa bonna bacomedian naye nga balina association zaabwe zanjawulo nejjukira bakola ebintu byanjawulo bugingo comedian naye ate si comedian nga babe mukiibi bakola in different areas and have different clients kati netujjawo ne badansa batipswizi african gundi masaka kids ghetto kids Ibra Buwembo Edwiz kakati bonna noga nti mukole ekibiina ekikwataganya abayimbi so sigamba tugenda kunonya ba kings tugenda mubeere nga mulina ekibiina kimu ekyogera ku nsonga ezibasumbuwa office so we created that now because of the misinformation the 3M to JMM abantu abamu baakera ku makya ne bagamba batwadde millioni zaffe lunaana nga ba DJ none batuwaako 10 ku lunaana nejjukira ninako ba DJ abawandisi b'ennyimba abayimbi actually umas nagiwa 60 million kubanga umas yebadde most organization actually balina office Mbale balina office Masaka balina office Mbalala balina office Kabale
kati nga bo bw'oba oyagala nti bakuyitira abayimbi baayo abayimbira ekabaale it is 1 minute bonna nga bajja wano kakati that is the misinformation then it was misinterpreted omusajja oyo kati n'okugejeyagejera ku sente zaffe but it was good nti twabadde ne meeting yesterday but one era njagala okwebaza DJ Fraternity kwatu begatta nokola DJ Council okay and we ironed out those differences. All right, now you're moving on well. It is okay. Chabadok, it was just misunderstanding and misinformation. But they understood me. Tano tuzigaza tosobola kuva nga sikubuuza ensonga zino kubanga oli munnabyabufuzi nakukyazako someone nkubuuza ng'olina kyabayita a very good master plan for Kampala ng'ofuuse road mayor ndowooza mu bantu abalina master plan you are number one nga buli sector of life eri mu Kampala ogirinako plan mu ddakiika 5 ezisigaddeyo plan eyo tewayitamu egenda kufiira awo toge oba you can implement it nga bw'olinda ate ekirala eki because you're still a politician. Plan ze nalina zaali plan nnungi okuyamba Kampala ne Kampala tosobola kuyambibwa nga ekyali mu political situation erimu. Kampala balonda omuntu gwe baagala oba talina kyakola oba akola bwe balonda. Kampala balonda kala. Kampala balonda ddiini. Kampala balonda bukyayi. Kakati waliwo difference between okumanya n'okutegeera. Kakati mu Kampala abantu baba bagenda okukola ekintu kyonna. Politics sikiri nga abantu bakyogera. Politics kiri politics obukodyo obungi omuntu bwakozesa obukodyo obungi omuntu bwakozesa okutuuka ku kyayagala. Kakati bw'olaba abantu nga ababoda abataxi ab'obutale be bantu ababeera mu Kampala naye balonda oyo gwe baagala naye gwe balonda tebamulaba bo bamwagala wali tebamulaba yadde tebamulaba. Kakati idea yonna gy'oba nayo oyo gwe balonda tayagala kuwulira idea yo kubanga gwova mu kala ndala tayagala kuwulira idea yo kuba gwova mu ddiini ndala. So ebyo tulindako Katonda waliyamba Kampala abantu okumanya n'okutegeera nti nze nsasira baganda bange ababooda mbadde nnyonnyo nga ngezako kubayamba biki naye nze ndabanga plan eriwo okubagoba mu kibuga ndabanga ndabanga plan eriwo abatakisi abo nabo banga tebali organized obukulembeze bwa Kampala era bujja bagoba ndabanga abakola mu butale obukulembeze bwa Kampala bwe buyinza okubanyigiriza kati nga mbagamba bwe nti because ombuuza nti plan yo eyinza okukola mu bufunze plan yange yandikoze singa mbadde road mayor ate plan yange yandikoze era singa road mayor ali kasobola okuwuliza ebigambo byange kubanga nze am a traveled person I'm a land person ate nze ndi muntu w'abantu nti solokera ku makya ne ngenda mu Owino ne ntula n'abalima abaleese ebimera byabwe nembaga ne lwaki tukoleyo ka association lwaki tukola nsobola okwogera nabo nti ntula n'ababoda ne tuteesa tuyinza kweyamba tutya twewole tutya kufuna boda zaffe naffe tubeere nga tebatukozesa. So at the end of the day Kampala nze saala zange ziri kuba nzaaliwa Kampala nga bw'obasiibula njagala basiibula nti mbagala nnyo naye nga esaala zange ziri nti twandyekubye mu mitima ne tufuna abantu ddala abasobola otuyamba.